Kali, nze waso Emmanuel, muli mutya, mwebale nyo kubanga mtu gobelera, baramusiza nyo ba subscribe ngana batu ya gatako, following ensonga zino, abasima, mwebale nyo mwebale idala. Tutambula ne Bibi Organic Access Building Dubaga Road, Omusango omukugu omutendeke. Aja kujanjaba mumbere yonna, house of pressure ne bisigadde. Bulindwadde yonna, mukubireko for consultation. Enamba ya Bibi ku screen ebeerawo, aja kubulira kiddako. Ndi wa council muhumuza. Nga ye mukuru eyavaayo wakana hagamba ko kwesa mu luzungu yajja kanzukiza ne yewaayo okulabika nti ayamba mukyala Sophia Akum ku nsonga z'okulabika nti aleeta obwenkanya eri omukyala oyo n'eri omwana Shifra nsanyusa okusinkana sebo nange mwami waswa nesimye nnyo okuddamu okulaba amina sebo kaseera kabadde kawanvu sebo kansokentolo omukisa guno nkwebaze sebo officially webale nnyo okuyimirira ono omukyalo kubanga information gye nfuna yonna ekintu nvuga gye kivugamu eri ku speed ya kikaca waguru webale nnyo webale ddala sebo mwami waso ekyo tewetaaga kunebaza sebo twatula wano naye nkusuubiza nti twewaayo okuyingira ensonga ezo tuyambe mukyala Sophia n'omwana Shifra ku bwereere tutuukiriza kye tweyama tukola pro bono okuyamba omukyala oyo nsobola busobozi kwongera kusuubiza ensonga zino gwe ne bubeera eyo ng'olaba nga ffe abasirise ffe ne tusirise ensonga zino tugenda zitambuza mpaka mukyala n'omwana lwe banaafuna justice. Yes. Mami Bindeeba alina okulabirira omwana. Kayagale kagaane. Ayagale agaane. Okay. Abantu baffe tebamanya bya mateeka. Bo bakanya biwulira. Twagala tukubiremu ku tochi. Twasemba ano ng'enteekateeka otansoteeka yempa abaana ebisigadde. Tubuliremuko bitambudde bitya ebisi okuva olutwasemba okunyumya. Well, maima miwasa mateeka waliwo tuyine teeka eri tukugira ebimu gye tuyita sub judice nti ekintu bwe kiba mu kkooti to discussing the merits zaakyo. Yes. N'olwekyo nja kwewala okudiscussinga merits z'omusango. Yes, naye nkubuulire omusango engeri gye gutambulamu nti omusango twaguloopa mu kkooti omusango ogwo guli namba 10 ey'omwaka guno kkooti neguwandiika bulungi ne tukola ekyali kisoboka tusavinge balooya ba mwami Bindeeba beyakozesanga mu nsonga zino era beyakozesa okuwandiikira bannamawulire okubatiisatiisa nga bayita peace and company advocates. Yes. Kyannaku nnyo bwe twasavinga balooya ne bagamba ensonga za mwami Bindeeba zaabatama ne mukyala Reipi tebakyazikola. Balooya batu wandikire baluwa nova no imirira nafe abantu bamanya baluwa zo geza gwera why twale twabidda mo officially what happened. Well ngabwe chali bana maulire mwena. Yes, inze devotion abalala bosh sakozi saimo. Yes, baba wandikire baluwa ndi bagenda basi bolo okogera ku nsonga za Sophia no mwana we ne mvayo ne mbagamba na mwene wadde yo kubakolera ku bwerere okuwoza emisango egyo era n'okitukolera baloya abo nabawandiikidde ebbaluwa ezisukka mu ssatu nga mbajjukiza okubaloopa nga bwe baatiisatiisa kubanga omusango gwe nali ngwagala nnyo kkooti eveeyo erwanirire obwetengerevu bw'abannamawulire. Yes. Nali njagala tuguwoze kkooti erambike abantu era ne mbabeerako nnyo balooya ndi mwasuubiza okuloopa muloope tulinda empapula temuzituwa teri kye baatuwa emirundi esatu ngamba wandiikira era nkiwa nteeka okuba ebbaluwa ezimu ku ezo nziyina wano ng'olaba 14 maaki twabawandiikira ne bareceivinga ezo ze sitampu zaabwe. Yes. Bwe lutuvaawo nga 22 maaki ne tubaddamu tubajjukiza ndi muloope bannamawulire nga bwe mwabatiisatiisa tebatuddamu ne tuvaawo
n'emirundi emirala mingi nnyo. Yes. Bwe tumala okuloopa omusango, address ya mami Bindeeba esooka yali yabalooya abo. Kubanga baawandiika ng'ebbaluwa nga bagamba yeffe balooya baani aba Bindeeba ne Reipi. Kyatwennyamiza nnyo bwe tumala ensonga zitwala mu kkooti. Balooya be bamu tugenda obbasaavinga ne batugamba ensonga ezo zaabatama dda. Ebintu bya Bindeeba byabatama, tebakyayagala kukwata kintu kyo, n'obutambi bwonna tubuyina nga tugezaako obbasaavinga. Nekirabika nti bambi nabo tebaalina kyakkola. Ne Bindeeba ne mukyala Rehema baali batiisaamu, bannamawulire bave ku nsonga entuufu. Kakati ne tubanga mu mateeka tusigalidde kunoonya Bindeeba tumusaavinge ku nsonga z'omwana. Mami Bindeeba tumukubidde amasimu ge agamanyikiddwa, ne tunoonya na Yonna gye yasembayo okumanyibwa nti apangisa. Nga tutandikira Entebe kubayita abantu bakyaina endowooza egamba nti omusajja oyo ali bweru wa ggwanga. Okusinziira ku mawulire gaffe, Mami Bindeeba mu ggwanga mwali ne waali amanyiddwa. Yes. Kati naye feyo si ensonga esinga obukulu. Amateeka gatulagira mmusaavinga. Ne tumunoonya tumusaavinge. Yes. Amasimu ge agakwatanga bw'awulira ensonga n'agajjako. N'agajjako olumu n'agajjirako ddala, olumu n'alekera okugenda mu maaso ogakwata. Fene tuga nga bwe wambuza nga tutandika, ne feekyo tekitulemesa. Amateeka tegalina lakuna. Mu mateeka temuli kituli nti bw'olemwa kino ng'okomya gabaako ne koona. Amateeka gayina ekoona bwe buli kiseera bw'olemwa okola bw'oti. Ffe ne tugamba agaanye teri ttaabu, ne tudda Entebe mu kkooti ne tugitegeeza nti omuntu gwe tulina okusaavinga balooya baagaana, ye ng'omuntu tumunoonyeza tumusaavinga atulemesezza. Tukolera mu mateeka, twagala tukole kye bayita substituted service. Nga bw'owulira ekigambo ekyo ky'oluzungu substituted, to substitute, kuwaanyisa, kuwaanyisa. Ojambi okagyeyo bulungi. Amateeka galagira nti omuntu singa akulemesa okumusaavinga personally, okola gye tuyita substituted service, kkooti eyina obuyinza okulagira omuntu oyo abeere served n'empapula za kkooti mu mbeera yonna kkooti gy'ebeera ezeewa. Kkooti twagenze mu maaso ne tuwoza omusango ogwo ogwa substituted service ne tuguwangula, era ne batulagira omusango gwe guliggwa. Mami Bindeeba ayina otuliyirira ensonga eyo. Yes. Kkooti neeragira Mami Bindeeba empapula za kkooti n'omusango tugukwate tugulange mu mawulire agasinga okukola ki, okutukulabibwa, okusomwa. Yes. Mu ggwanga erya Uganda. Era ekiragiro ekyo kkooti yakituwadde nti singa tumala okulanga kitwalibwa nti Mami Bindeeba tuba tumusaavinze, era kkooti egendagenda mu maaso okuwa ensala yaayo mu musango. Kkooti bwe yamaze okituwa, wenjogerera kye tuzzaako, tugenda kulanga olwa saagala kwogera mpapula ezo kubanga tezikuwadde kalango. Naye tugenda kulanga mu mpapula z'amawulire ezisinga okulabibwa ez'Oluganda n'ez'Oluzungu. Ndi Mami Bindeeba bwaba tamanyi Luganda asome ag'Olungereza, bwaba tamanyi Lungereza asoma ag'Oluganda. Era bwe tuma nga 21 ogw'omukaaga kkooti egenda tusalirawo ebiragiro byegenda okuwa ebikwatagana n'omwana wa Sofia. Katono nnyo abantu bategere ensonga eno, kubanga ebintu nga bino oluusi tubi discussing ano ng'oli alowooza kikwata ku muntu omu naye nga kiyamba eggwanga lyonna oba n'abalabali eyo. Okulanga omusango mu mawulire kitegeeza ki era kikolebwa kitya? Okulanga omuntu mu mawulire oba okusaavingira omuntu mu mawulire. Yes. Ekisooka mbuze ebibuzo bibiri, kitegeeza ki era kikolebwa kitya? Kansooke kikolebwa kitya? Yes.
Amateeka gatulagira nti bwoba wakusavinga muntu savinga muntu tuyina emitendera gyo savinga savinga muntu oyo kennyini oba balooya be nga bwe nakunnyonnyola wano looya manyi kigambo advocate lwozo twaba tuyita ba advocate advocate kiva mu kigambo ky'olulatini advocatus yes ekitegeeza to plead for another person nti kyenjogera nga looya wo otwalibwa nti kyoyogedde ekitegeeza bwe nsavinga looya wo kitwalibwa nti nkusavinze advocate ye muntu akukiikirira nga bwiri obwokiraba n'abawandiikira era mwami Bindeeba yaba yabawandiikira katugwe mutendera ogusooka yes omuntu bw'olemesebwa omusavinga ne looya we ng'agaanye omusavinga kati ndi kukikolebwa kitya oddayo mu kkooti n'ogitegeeza ensonga ezo nemeddwa olw'ensonga ABC nkoze bwe nti steps bwe ziti ABCD n'ogisaba nti nga bwe nnemeddwa olw'ensonga ezo nsaba kkooti enzikirize nkole substrate service nsavinge nga nnanga mmawulire kkooti bwekuwa ekiragiro ekyo ky'okwata kyennyini n'okwata empapula za kkooti n'oziranga mmawulire kati ekyo ndi ku part kikolebwa kitya bwe nzira ku kitegeeza ki ekyo kitegeeza empapula ezo ntwalibwa nga zikutte n'enzikuwa mu buntu saavisi ey'omumawulire yenkanankanira ddala nange okwata empapula waswa nenze kusimba nkufunyeobizemu very clear kati tutegedde bwe kikolebwa nekyekitegeeza then kati tekiri so expensive of course kiri expensive kubanga amawulire sigaffe tugendera ku miwendo egitwalibwa amawulire fe omulimu gwaffe kutwalayo mpapula ezo mumawulire kyova olaba sente ezisasulwa tezisasulwa ffe nenga bwe nakusuubiza mukyala Sofia ffe nga ofiisi tetumwetaaga kweyadde nusu kikumi naye walibaayo ekimwetaagisa okuteeka mu sente awo ainoziteekamu kati wenzirira nenkuba omulanga kuba nalaba maama w'eggwanga maama Fiina ng'asuubiza okuyamba Sofia nti maama Sofia atuuse ekiseera waalina obwetaavu oba okusasula amawulire era njagala sente ezo bwe maama bw'aba amuyambye taziwaffe azisasule dayirekiti wa mumawulire ffe empapula zaffe zifulume omusango gukole ki gugende mu maaso nga bwe gambye empapula lwa kkooti luno lukulaga bulungi omusango gujja nga meka gwajja gujja nga 21 juni ku saawa 4 n'ekitundu yes era n'omupapula luno tugenda ddulanga lwe luyita Bindeeba okujja mu kkooti ku lunaku olwo bw'atajja biba biwedde yes kati nzikiriza okubuuza kino okkirizibwa ziyinza okubeera sente nga mmeka okulanga omusango guno okusinziira fayiro nga bw'ogiina well simanyi olw'ensonga sinaweereza mpapula zino tuyina ziweereza amawulire go ne gatuwa invoice nga tuli beetegefu sisobola kubulira muwendo gwa nkomeredde ekyo kyetaaga amawulire ne gatubulira ekiddako okay naye nga well ebbanga ly'omaze ng'okola ku nsonga zino nkimanyi balooya mba muba mina sekoloji aweraku you can study the situation noga gundi ono akozesheno olwa nsonga eno olowooza lwaki mwami Bindeeba hesitate nze ate nga baŋŋambyeko nti mubadde nga tukkooti ena provision muteesezeeko ebweru mwogereganye kati nga gwe munamateeka oludde ng'obigoberera awabulwa bubi abamuwabula y'ensonga yokka awabulwa bubi bubi atya bamuwabya abamuwabula nali nsanyuse nnyo nga kyannuma nnyo bannamateeka okumala ne bamwegaana abaali ababate abaali ababe bannamateeka abo baalina obuvunaanyizibwa okuwabula mwami Bindeeba ku mateeka kyegalagira mu kulabirira omwana ekyokubiri baalina obuvunaanyizibwa okumuwabulana oba ne batamuwabula kati kkooti kyova olaba yeeyina okgenda mu maaso yes tukyalina omukulu muhumuza martin
lawyer counsel. Advocacy yo bagita bata. Nze ndi managing partner owa Kizito Lumand Company Advocates. Yes. Abakunonyo okufuna obuyambi the same ngobo. Enako zobade bansaba nye namba ya bantu. Naye wangamba konti abantu bakutawanya okubanya masimu ekiro. Mbade zaba kubanga betaga services zo. Naye nango lomateka ne mitinaji wampa. Nina njagala kwenyino bitugambe nti akunonya Mbistamza ni komisho nita ino gomeleda. Kozo wache wajitua kanya akoba vidi. Nunga, chitubesho chepako la chichamu. Katika goe ba chitu give. Wele, kisoka mateka, fagatufuga, yes. Tetukirizi wakulanga. Chitufu. Yati, hebi mtu bie walawe, itani kwa chingi nzo kula bikwanga alanga. Yes. Na ye nge chisingo kukuru, mtu yena, yandi etazo kuyambibwa, ofisi ya feweli. Weli. Aje Musawa enzo kukula. Runa kurokola n'obuddo obukola obuli official abuli official atunyonyolemu watu funya obuziba abambage nanafuna enamba yo omukyala aine ekizibu ekizibu kingi kitufu geta goyambibwa natandiko ku bipinga ekiro saa 5 au nze sebo ndi msajja mufumbo nanga makaga ange sagala gafe atelwa kuyamba yes natandiko ku kubira ekiro saa 7 kakati nafu omutima olumu okuyamba n'owuliranga kugusebengeredde olwo omuntu omwo yakikola oluusi n'afiiriza abalala betwaliyambi so nga nsaba olumu abatutuukirira ffenna tube babuvunaanyizibwa sayidi zonna kwesa obudde obutuufu ate nga twogera ku nsonga entuufu ebya bitebagambye bade bamunoonya mu tikiti kati so nini kesi ng'ofunye enamba ebanaye tubeere babuvunaanyizibwa oba singa badde bava wakavuyuka so kati nga tuhunzika statement so lazenti mpapula zino ni udetuwa off camera bila biso kubele bibeyi mu era no saba mama fina ti wamulaba nga amusubiza mwaba sobala situkile mu kuba mchana Sofia taina ochi simbi sibwe chidi bwe chidi yes waka sente ke nalaba mama fina ke yamua nasanyuka nyonti Sofia yakwata na kola saluni yakola project nene project ba kati karenti kagenda nga wochimanyi ate twagala abelewo kwegamba es abantu benzo gama inga twamua sente nyingi milioni 5 esende zo zakola project nene najira benako ndange najigoberera na bade msanyu funyonti abantu basinga kibatalooza ate echi yalooza kyalooza kugamba mchalo chikuongera kulaga anti abantu balema muisamu abaso simu chala wa bulijjo nyo yaloza chito chile extra lakina mene nsanyuka nyonyo yes anyway kati so kanti katika hendo wazili yange kanso muhumuza ya providing the service nga ya wedele na jom chada sofi weba tiyo omulimu wa ukoze na hendo tu semu moment nga wetagisa muko kunsimbi chito giza wazila chisa abalo medidua edembe ya abana na abalo medidua bachana nga single mothers omusango kwa sofi weta goku waba au kuteka maulide so that mwami Bindeeba are receiving a notification yeyo nti awabiddwa era kkooti emuyise singa omusango guno gutekebwa mawulire kitegeeza mukyala Sophie ne n'omwana bajja kwafunya omukisa kkooti okukola ruling bamale bayambibwe ye step wetuyimiridde woka kubanga step eri yasoose yalemwa musajja yekwese mu buli mbeera nemulasa wamutu kati mwine option enemu so tubasaba whoever has assistance ngosoro kuyimirirawo ne mukyala Sophie ngo manyi nti olumiri ba single mothers ngoyina n'omwana do that for us as over kanso zeba kusibwe kale webale nnyo gobelera so tulekere akalowozo kamu akabasajja mu mbere y'ekizadde katudde byamateeka abasajja abo abagalirira abaana kuba nabadde ko ne mama Sophie nanga mebigamo bino amanga nanga mazina kolanga ukiria lingani forward ne mmenye ko mugongo naye omwana zinadi omuzukuru wange nandi badde mwesa suliranga ki kubagamba badde amulabira for the last 13 years nga mama wa Sophia wele da muzukuru we ku geti we somerere be kati awenye ope ku kicho cho tuwe kirozo a ekisoka na sina da kaloza ako mami waswa ensonga ya mchala Sophie waliwo ate feeling endala je yampadde nafunye omukisa ogu meetinga muwala wa mwami Bindeeba young girl shifra akakwasa zatemu nesamu meetinga ku omwana oyo namuyita ne bamundetera ko mu ofisi yange ne nfuna mu okunyumya naye yes ne bigambo bino kambyogete
Omwana ne mubuuza naye bw'osoma oyagala kuba ki? Nangamba bwe mmala okusoma njagala mbeere looya. Omwana? Omwana ne mubuuza lwaki? Nangamba ekyamazima nyigiriziddwa. Omwana. Kitegeeza waliyo abaana bangi abali eyo abanyigirizibwa. Nyigiriziddwa nti mpulira nnyina omukwano okulaba ku taata wange naye n'okumulabako kirabika nnyina kuyita mu mateeka. Nnyina taata wange yandibadde ampeerera ne bwejja ndibadde wa naye bwe kituuka nga nnyina kuyita mu mateeka taata wange okunnyambako neetaaga nsome mmalirire nfuukero yanyamba abaana bangi abali mu mbeera ekyo. Mwami waswa ekintu ekyo kyannumye mutima. Nendi muzadde naye nga nzirayo ku kyombuuzizza akalowoozo. Nze akalowoozo nga tutudde mu byaffe na tuli basajja. Nze gwe mwami Bindeeba n'abasajja abalala process y'okuzaala omwana fenna tugimanyi. Process eyo erimu ssanyu lyokka. Tewabangawo nnaku mu process ereeta mwana. Nagamba ffe tuli basajja baganda kati kiro yatusenza tetumansa ntungo. Naye bakitegedde. Essanyu eryo lye tufuna nga tunaazaala lye ssanyu lye twalibadde nalyo nga tutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe eri abaana be twazaala mu ssanyu. Ke kalowoozo kempa abasajja. Ne bw'onyiigagananga otya n'omukyala gwejjukira ssanyu lye wafuna ng'oleeta ezzadde. Omukwano gwo guzze ku mwana. Maama mwesonyiwe bwe muba mulemaganiddwa. Labirira omwana. Ekisembayo tomanya mwana kyaliba. Tulabye abaana bangi nnyo abaazaalibwa nga bagayibwa ne babanga ate be bafuuse ba simanyi ekigambo kye nsobola okukozesa bafuuse ensonga mu nsi eno. Ensonga soma ku bantu abasinze oba ensonga babadde bagayibwa. Soma abasajja bangi nnyo abanene sijja kwogera mannya. Bw'ogenda mu sitoore yaabwe ate bazaalibwa mu mbeera ng'abaana abasinga gye bazaalibwamu. Ekisembayo okulabirira omwana tebuba bugagga. Buba mutima. Abasinga tunuulira buvunaanyizibwa. Nti bwe nfuna omutwalo omwana kamuweeko 10 omwana era ajja kusanyuka. Kaasa 10 alumpadde. Sizakuzaako kigambo naye mwendizaako manyonyi ebigambo byo obeere bulungi mwera.